Yes, ku PROJOURN Media oluvannyuma ate olw'omukulu Muhoozi okuvaayo n'alagira ddala nti ate bannayuganda bamutegeera buli gy'agenda ate n'avaayo n'akakasa eggwanga nti mwalabye ekyabadde wali ekabaale mu kisaawe. Naye yadde akyayogera bino, abantu ne bamugirayo bwino nga bamulaga bbaasi zino eza Global. Bbaasi eza Global ze ziva e Kampala nga zitwala abantu embalala mu bifo eby'enjawulo eyo sayidi za West. Bbaasi zino ate mwatu nazo basobodde okubanga bazi hayaringa okusobola okubanga ate zibeera mu kabaale omwo nga zisomba abantu okuva e Rwanda, nga zisomba abantu mu Ankole region yonna. Bino Muhoozi yadde tabisuubira nti abantu babimanyi, naye bennyini ate bakola nabo be bamala ne bamuvaamu ate ne boogera ebituufu. Yalowooza nti ayina audience eri abannayuganda neerabira nti Balaam gwaliko mutegesi wa bivvulu ate musajja muyaaye nga bw'okiwulira. Kati omusombera obusombeza abantu nga bano ate ye takirina mbuzibu, olw'ensonga nti buli omu bayinza omuwaayo omutwalo oba ettaano oba n'ebiri, ate abamu bamanyi n'obbasuubiza obbawa emmere olw'abantu ne bakujjuliza bbaasi ne bajja yonna ate gy'oba obeetaaga. Bino Muhoozi ye yaddalooza ensi tebimanyi era yakukakana ng'aswadde ensonga nti bannayuganda baabimulaze ne bbaasi oziraba ezimu ezadde zigenze osomba abantu nga bano nga ziriko ne bu posters obw'enjawulo obuliko Muhoozi. Bino byennyini ate era ne kitaawe byakola bulijjo tuzze tubiraba nga basomba abantu babatwala mu bifo eby'enjawulo bateekewo embeera nti Museveni yajjuza ekifo naye nga buli omu amanyi ekituufu abantu baakoowa. Kyobala nti ku street kw'otasobola teeka abantu Muhoozi yajja agezaako okuwevingira abantu naye nga tewali amufaako era nga tewali n'aliwo. PROJOURN Media.